jako akawuwo kubanga omusanda kutokedde bweriri tekugatambudde bulungi kuganza sanyu yenda kibirivu nyo ng'ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ekyali waggulu n'emu okweyongera okulinnya buli olukya bangi ku bannayuganda naddala bamunfuna mpola bakyalajjanira gavumenti okubaako kyekola ku mbeera eno ekyamazima ebintu biri waggulu buto tagulikako buli kimu tekigulikako buli kimu tekigulikako bbeeyi ya buto yo olaba ka hafu liita kakasanvu naife tufunye liita mu mbeera eno abakulembeze mu munisipaali y'e Nansana bavuddeyo okulaba bwe baddiza ku bantu baabwe babaweeredde ku bintu omubadde sukaali sabbuuni buto emmere wamu n'ebirala Amuza Kasozi nga ono kansala akiikirira Kawempebbi nga ye sipiika wa Nansana munisipaali ategeeza nti badduukiridde abantu abasukka mu 13 era nga bwe basuubiza abantu baabwe okubasakira. Ffe ng'abakulembeze bwe tumala okulondebwa ekiba kiddako okulaba nga tusaaginga abantu bonna omuli ab'enzikiriza ez'enjawulo omuli abasiraamu n'abatali basiraamu era olunaku olwaleero tusobodde okukwata abantu abali mu bwetaavu nga tusosoddeemu simboba ku kibiina oba nzikiriza oba kiki wabula abantu abakosebwa oba abayita mu mbeera embi osobodde okubeera nga tuwa ebintu bino kansala Martin Lwega akiikirira Sukuma mu Nansana munisipaali ategeezezza nti okubadduukirira bagenderedde okubayambako bakendeze okusansaanya ensimbi nga tebangi zibe ku byampi bwe twatula ne tulowoozaamu kye tuyinza okukolera abantu baffe mu kiseera kino eky'ekisiibo kwali kulaba nti tubafunirayo akokulya katonotono kwe tusobola okukola ki okubaddiza nga tuli wamu n'abantu abavujiriza abantu wa kasente ne sipiika wa Nansana munisipaliti Kasozi Amuza mukama yatukwatiddeko ne tufuna emmere baabakulembeza abalala bagamba nti ekikolwa ky'okuddukira abantu kiyambidde ddala abantu bano kubanga abasinga bali mu biseera bya kisibo kw'ossa abo abadde tebalina bibayisa mu nnaku enkulu nga abalonde oba abakulembeze b'abantu ezimu ku mandekisi zaffe mulimu okubeera nga tulobingira abantu baffe naddala okusingira ddala ababateesobola era mu bbanga lino tusobodde okulobingira abantu abasukka mu 13 ebintu okuva ku mikwano gyaffe emitala w'amayanja era tubadde nga tubibagabira okuva kyalo ku kyalo yatusakira emikwano era atuleetedde abantu baffe osobola okufunayo akantu ak'okulya mu mwezi guno ogwa Ramadhan wabula tubigabye mu mwezi guno ogwa Ramadhan kubanga bannaffe mwe baafunira akasente oba olyawo okusobola okutuwa naye nga tetukwamuko mu mwezi gwa Ramadhan kubanga ebintu tubigabira ddala okuva mu mwezi gwa Ramadhan paka n'omwaka omulala era tugenda guga paka omwaka lugugwako baabatuuze bavuddeyo ne basiima abakulembeze baabwe okubadduukirira n'ebintu bino nga bagamba nti byakubaako ate we bibatuusa era neeyanze nnyo neeyanze ke ndi musanyufu nnyo twebaziza nnyo Kasozi Amuza awa kusasula emiseera mwezi guno gwa Ramadhani mwebale kusaka ne neebaza nnyo bane twebaza nnyo kansala Martin Lubega oyo omwana atukolera ky'amaanyi ku kitundu kyaffe kino mu busukuma kubanga ebintu bya bbeeyi ebintu tebigulika naye ffe tufunye omukisa gw'amaanyi kubanga ebintu tubifunye ate ebintu byebatuwadde bya bbeeyi tufunye sukaali tufunye omunnyo buto takyagulika obuwunga Dorine Namubiru yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television round kati nga boolaba sipiika waffe kyakoze njagala okumwebaza naye ggwe omanyi nti tewadda nkutegekedde omusulo gwa wiiki namba njagukubira naawe otya